bawulira okuyitibwa ennaku z'omwezi abiri abasinga ne baleka okinyirawo abasinga obuli baweddeyo ku mande kituffe wakatonyi y'ennaku nnya naye ndabawo kyengi kimuga ennaku tetugenda tufuna nensonga nti abazanyi bajja ekintu bakyagala olwaliro luno tufunye ofurenda emaaki zaffe ezisooka n'abaana abawala naye ng'abaana bano abawala lwaki tufunye nabo ofurendi nti ba siniya pulayers muzannyo guno tulina ebintu bingi era twagala obbayigirako tetwagaana okulaba tusobola obbakuuma tusobola obbatema tusobola obbakola kyetwagala tulina system tetwetugezesa okulaba nti tuziteeka mu nkola era tugenda zeeyambisa tunanatetugenda era sofa ebimu tubituukiriza wadde ebimu bigaanire ennaku tukyalinayo ez'okubitereeza ate era n'okuddamu singa batuwa ne shikwenizi ebimu tulaba kuba nze nanze nna byenjagala okutestingiramu kubaana bano okusinziira bali balina systems nyingi kuba baludde nga batwiningiramu baludde nga bakiikirira mu tonamensi ez'enjawulo ate bano gwe gusoose ate bano gwe mulundi ogusookereddawo bagatta okulaba nga tubajjamu ekintu ekyawamu baadde bakyazanya buli omu ng'azanya ekya kiraabu ye buli omu ng'azanya ekiki nti n'omulimu ogwo munene okulaba nga mbateeka ku kintu kimu so mba neetaaga fendi ezo ez'enjawulo okulaba nga ttiimu yaffe esobola okuzanya ekyo kimpulira nti kyendowooza era kyekira nti kinayambe ttiimu nja kufunayo abasajja ku basajja kituufu beetaaga ate nja kusigala nga nfunayo ne tiimuzi ez'amaanyi nga prison balina kyenjagala okugenda okulabirako era wiiki ejja nja kubanzanya prison oba kubitundu kuno ate nga nsobola okuddamu okuzanya ne niiki oba senga kisoboka nga federation esobola okumpikira shikwenzi yennyini nengizanya nga bweri nja kuba kimpa okweteekateeka obulungi n'okugezesa ebyo byensuubira nti bwenaakozesa osobirabako nga sina bitwala ti bamanyi abazze nga banfollowinga nti ebiseera ebisinga nze njagala buwanguzi naddala wano mu africa bwe muli gwaffe ogusoosedde eddala okwetaba mu mpaka zino tiimu zonna zetugenda okuzaa tukuzimanyi nefe nze nga nze ndi mumalirivu wamu n'abazanyi baffe ti ekikopo kitwagala okuzza mu nsi yaffe twagala empaka ensookera eddala menye rikodi ekikopo ekyo kyajja mu uganda eraffe kyetukolerera ati nkoola bannayuganda bonna gye bali nti abadde bawagira omuzannyo gw'abakyala bokka bagye bawagire n'abasajja nti wano wetulina wano tebatweninga amasomero gammwe tebatweninga abawala bammwe batweninga amakirabu ag'enjawulo ebatweninga amasomero ag'enjawulo batweninga zi univesity nti bonna ba coaches kati tetuli nabo so nsuubira omuzannyo omulungi kuba naabo eba batendeka abaana baabe babagala muzannyo mulungi so nkoola bannayuganda bonna gye bali nti ate omuzannyo gw'abasajja ate mulungi nnyo kuba oli awo n'okusinga ogw'abakyala kuba ate bano ebayigiriza abo abaana abawala ate kati bo bennyini be beezanyira kakasa nti bannayuganda bajja kufuna sawa kituufu bannayuganda fanane ffe n'okutwalizaamu tuli bantu naye tulina skills naate olusi abantu abo abawanvu bakwesaa gy advantage naate nga skills tebalina tulinamu abawanvu naye batono abamu tebannaba kutuuka kufoomu gye njagala omu yali kootinzejjo naye nga muwanvu bansuubizeo n'abala abawanvu ababiri so tujja kukitunuulira nakyo yali wawe kyetaaga omuwanvu kyetaaga abantu naye ng'abawanvu batusinga beetaaga mabega ne maaso naye wakati oyina baba mumpi atya kasaaba ng'alina amagezi agasobola okumanagingawo ng'alina skills esobola okuzanyawo ekitukosa subira oluvannyuma lwa wiikendi eno weneggwerako nange ng'omuntu omu kimenyi abantu abo bangi subira nti by sunday abamu nja kuba mbasiibula nsobole okusigazaako abatono nsobole okusetolinga kwabo basobole okufuna kwen time emala olwokuba nina ekisaawe kimu okubabeera abangi abazanyi nga tebafuna kwen time emala buli omu beyagala omugezese kati ogezesa kwange kugenda kukoma mu wiiki eno by monday nja kuba nsigazaayo abo abatono b'ensuubira nti ate ebyokuselekitinga n'okufuna abayi saabasinga olunyenabazayo.